Mu nkola gye batandikawo ey'okukolera awamu nga baweereza abantu abaabatuma mu bitundu byabwe ey'enjawulo, bakkansala okuva mu ggombolola y'e Rubaga mu kibiina kya NUP leero basiibye batalaaga ekitundu kya Kawaala nga bayonja ebifo bino. Kale olwaleero ndi musanyufu nnyo, bakansala bannange banneegasseeko mu kitundu kyange okulaba nga tuteekako activity eno gye mulaba etambula ey'okweyonja Keep Kawaala Central Zone and Mugema Zone clean. Wabula embeera gye basanze mu bitundu bino yennyamiza nga kyenkana buli w'oyita kasasiro yakwaniriza ssaako n'emyalo egyazibikira olw'abawangaalirayo okubulwa bwe bamuyiwa. Buli mu mazzi wabula ye mu bafune ebinnya we bayiwa amazzi. Bakimanyiira nti kasasiro bamutwalira bwereere, ekyo ekireese abantu okuba nti tebasasula ssente za kasasiro, kuba kansala gwe tubadde tulina yatwalanga kasasiro nga ekizindalo kiyitamu ne bagamba abantu mujje mutwale kasasiro. Tubaire nga tuli bubi mu mbeera y'obuyondo, kasasiro abaire mungi kabitiriire, tuli basiimu ino. Okusinziira ku kansala atwala ekitundu kino agamba nti bakyali bubi ddala nga beeraliikirivu nti oba oliawo n'endwadde za kulumba abantu baabwe. Zooni erimu kasasiro ne bw'ogireetamu emmotoka oba mmeka, kasasiro taggwa mu bantu, abantu balya emmere buli lunaku. Era nkubira omulanga town clerk ne meeya waffe, Mwami Mbeeraze meeya waffe, emyala gino gye ku ground. Era bano ab'akakiiko ka zooni eno eya Mugema bagenda tulambuza emyala. Ssentebe w'abakansala ba NUP mu ggombolola y'e Rubaga agamba nti basalawo okugatta amaanyi mu kitundu ky'e Rubaga okulaba nga baweereza abantu abaabalonda n'okutuusa obwetaavu bwabwe, kubanga baazuula nti abamu ku bakansala ate baalagayaamu. Ne twebuuza ku bantu ebizibu ebiriyo mu bantu baffe, ne tukomawo ne tutambula wamu nga ttiimu okulaba nga tugatta amaanyi okuyimirira ne munnaffe ne tuleeta service delivery mu kitundu ekyo kyennyini nnyini. Waliwo bakansala be balonda ne batakomawo eri bantu. Kyokka bano balaze obwennyamivu olw'obwavu obuli mu bantu be baweereza, so nga nabo baggyibwako obuyinza bwe bandibadde bakozesa, ekibawadde okusoomoozebwa mu buweereza bwabwe n'okusobola okutuusa obuweereza obulungi ku bantu. Singa ezo emmotoka za State Council zijja mu bantu bano abatasobola kusasula kasasiro ne zijja mu kasasiro, bali abakwata ttenda ne bagenda mu bali abeesobola, ne bagenda mu masomero, ne bagenda mu malwaliro. Naye ffe tukubiriza KCC okutuddiza obuyinza naddala ku magombolola. Ku magombolola tetulina buyinza. Mu ngeri emu bano era basabye abantu nate obutalinda nga bakulembeze okweyonja, kubanga endwadde eziva ku bukyafu ziyinza okubakwata. Osiŋŋaana nga obukyafu bwonna abantu bakwata ne basuula mu mwala. Era tubakubiriza okutandika n'olunaku lwa leero, abantu baffe tugabye obuveera, tugabye buli kimu kyonna okulaba nga kasasiro tebamuteeka mu mwala. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina. Wabwerere leero.